Bannayuganda bannange, nkomyewo olwaliro nga njagala kuddamu kwogera ku nsonga ya vidiyo gye nafumiza eno eya Rainbow oba ebyandibaleeta ebisiyaga. Omuntu yakoze ekintu ekyasinjanyiza ensonga n'engoye zeyabadde ayambadde kabadde nga kasoomoozo. Bwe tunaaba tusirise busirisi, mbawulire kano akantu kagenzi kigenda kutusensera kituyingire mpaka na Uganda. Oli ajje nga mukyala ng'ayagala kuwasa muwalawo nga te mukyala, oli ajje nga musajja ng'ayagala kuwasa mutabani we. Bano abantu kibantu kyebatandise okuba nga bakola, betunaba nga tusirise busirisi, bajja kukola revolution nga ekyadi wano mu Germany, nti edda bali tebakkiriza, era abantu abalira bihasiyas babeera nga babookya, naye balina engeri gye bakolamu revolution ne babakkiriza. Kyola nga njagadde nyimire ku kizimbe kino nga njagala balaga nti ekyo yalibadde nga revolution. Ekibumbo ndowooza mukiraba, ekyo bakola revolution, gavumenti nebakkiriza. Kati omusajja wano mu Germany asobola okuwasa musajja munne, omukyala nawasa mukyala munne. Ndowooza mukirengera. Njagadde balaga nti kiriba kiyinza okutuuka kituuka mu nsi yaffe. Tetukkiriza eyo culture yaffe. Uganda twakula tumanyi ebintu ebyo byevumirirwa, oba okitegeera? Kati kyobala nga njagala fena tuyimirire wamu. Natandise okuba nga nengerawo n'ebimenkemenke, onengera oli nga muvubuka neyambaza obuteteiteteyi nemusigala nga mukyaseka n'oyo. Babikola nga ebyokusaagasaaga, simanya comedy, simanya biki biki mugundi mu TikTok, naye nga the minute bwe mulengera omuntu ng'akola ebintu ebifaanagana nga ebyo, temuseka busesi. Ugandans, let us stand together to against this nonsense. Nolengera omuvubuka nga yeekozakoza obukozi obuntuntu bw'ekikazi, ayambadde obuteeteeyi bw'ekikazi, netusigala nga tuseka n'oyo. Ekinaavaamu nga bakolanga ebyo bino bino bye bakola wano mu Germany, ne babeera nga babakkiriza. Gavumenti ekivumirire, abantu ffe tukivumirire, abaana tubagambe nti okuyingira ebisiyaga tekitegeeza nti ogenda kufuna empapula automatic. Bya bulimba, abamu bajjayo ndwadde. Guys, let's stand together and stop this nonsense. That's not in our culture. Wafunye ensolima yebuuke nga wekka, ebuuke nga wekka, eyawuze egire enyenye amagumba. Wafunye ani atayagala stress kira Bulaya ng'anyiga? Kati ofunye omuntu gw'osanga ng'abuuka, weekwata ku kisenge wakka wansi, wawanika amagulu, n'ogamba you are not happy, you are happy. Buli muntu mu nsi anoonyayo muddu awulira. Kati oyinza ogamba, olowooza kyogamba ebbanga ly'omaze ebungereza obadde tolaba bantu Bannayuganda bakuyamba kuleeta Bulaaya? Wamaze kulinda ani gwe weetaaga? Weetaaga nsolima ebuuke, egwe, egaziya. Ebyo nze sibisobola, nze siri bwentyo. Please tonteeka mu argument yonna, ojja kwekanga immigration awezze ne Kayima bamusanzewo, bamututte bamu. Ah, emikisa gifudde. Be in your bomboclaat fucking alien. Teweepanka mbyotosobole. Mukyala, ebisirani byammwe byava ku maama wammwe, mwamuyisa bubi ne baganda bwe tewali alaba munne. Wano emakinde tewagenze, wapaddepadde mu woteeri woteeri. Ah, nodda ebungereza, naye nga maama wo waali wali waali emakindye. Eh, tewagenzeewo. So munnange, sigala kubikulondoola n'omwana wo mu Nigeria ne muddu awulira gwe wafunye. Ikyuli mwesonyiwe, kubanze neezira kunteekako mu mboozi. Alowooza mbu I need to travel to London to understand embeera abantu gye bayitamu mu immigration ye London. No wonder tewayitako muso. You have never been one, number one in school. Be basembanga abo baleetoni Namubiru beebo twasomanga nga bali mu kwagala babbaasa. Tasobola kumanya nti you don't need, I don't need to travel anywhere. Ensi yonna bagisimplifying, eri ku Google. Kati you need me to travel to London ntegere bwosula mu kasonda kale? Omanyira ani airi Leighton? Omanyire nze gwali okubira nga oneegayirira? Nali nkubidde yankubiranga ne wano e Uganda. Anaisima anaisi isima omwa ikyuli omwagaza ki? Funa nsoli mazo ebuuke, egwe, egire, ezine. Siri mu abo abantu. Leighton Namubiru mumuŋŋambire, waba ayagala otandika ku ikyuli olutalo, let her know I was born, raised for war. Ebyo byensinga okukola, yeah, byensinga okukola. Leighton Namubiru, totawaana. Home Office ejja kusanga nga Kayima yadduseewo dda, talina kapapula naaka, talina kantu naaka, alina lingiriza mu ddirisa ati wookonkona n'apima mu lujja oba yeggwe. Omulekerawo ebiragiro nti toggulira omuntu yenna. Kale ate otandike ku Iculimu, simanyi yatulavulinga mu nsi emu, naye ayogera ku nsi endala zatajjangamu. Mukwano, olaba kati sisobola kujja London, olaba oli wala, oli ku kizungirizi kya mwezi, naye omazeeyo emyaka almost 20. There has been no difference at all. You are still the same, you are the same. Si nti okola mu banka, nti oba okuba wamalayo emyaka 20 wasoma okola mu bank, no. Si nti oli engineer, no, no, no. Si nti oli technocrat, no. So tewefuula nnyo kyotali. Stay in your bomboclaat fucking alien. Yes, eh? Totutijjira, tontijjira. Nina ebyama bya famire yammwe mwe Bannamubiru, Irene Namubiru, Leighton Namubiru, the Namubiru family. Mmwe nina ebyama byammwe biringa weebiti. Totawaana, beera.